Chemugamba kamera muzitaddeko? Kweziri wabula yogera. Kamera ziri on? Mm-hmm. Wenu wali badongo ngenda mpura kubanga kuina ko busungu. Ni hanze nsingo ko kuba ko no. 13 July ngenda ko ngenda ko kogera ibigambo ebyechama. Ah ekitere so lwa lero akawungiza ko lwa lero. Oluliro mulaba akasajja akambadde enkofiira katanyirira alaba. Omanya bumanya nti waliwo ensonga enkutteko era kwe kujja. Ngayo mukimanya nti ndi mulwanizi wa dembe. Mbeera nnyo emabega w'abanyigirizibwa. Mbeera nnyo emabega w'oyo ayagala okumubeererawo. Essaawa zino nnyimiridde wano mu biti eky'obwa promoter eri abatesitesi b'ebivulu nga wadde bali mu nteekateeka ezijjamu obwesige n'ezikifaawo kasita mbeera ku kituufu. Nnyimiridde wano olw'ensonga nti muwala wange Kitone Senga w'abaana ate promoter omusomo gwe gwayimiriziddwa. Omusomo buli muntu yenna gw'abadde yeesunga okulaba Tavani Woods ye Kabuusu wali gwayimiriziddwa olw'ensonga nti ab'ekifo balina obutakkaanya ne nannyini kyo gwe baalirizinga mwamemba munnaffe. Naye concert eyo omusomo ogwo baagustopinze ku ssaawa esembayo era Kitone waali angambye taata botambeererawo ngaba mpita yadagena kwetekamu omuguwa. Bino ebintu by'okuteekateeka ebivulu mubimanyi, bw'oteekateeka ekivulu ne bakistopinga kisobola okuleetera amabanja obulamu bwo bonna bonna ne butaddamu kutereera. Era essaawa zino kye kindeese okubagamba nti omusomo ogubadde ogw'okubaawo enkwata y'amaka kuba kakati ye mukyala atraininga ennaku zino olw'ebigambo bye bizimba byazaagamba abantu era obufumbo bungi nnyo bwatereezezza. Ekindeese wano mu kamera ez'olwaleero kwe kubategeeza nti omusomo gwayongezeddwayo wiikendi eno tekugenda kubeerayo. Gugenda kubeera ku climax emakindye nga 13 July. Lujja kuba lwakuna omusomo ogwo enkwata y'amaka ate gugenda kwongerwamu n'ebirungo kwe gugenda okubeerayo. Ebirungo nga ki? Ebirungo bagenda kubira bakola olunaku kubanga bagenda okusomesa bagenda kweyongera obungi. Era nanga abakyala bulijjo abakyala bino binna bye muzze mu nkola ngenda kubyanjula ku olwo. Era Katonda singa nnyama ne wabeerawo Mama Fiina tugenda kwetwala akitegeera. Mama Fiina mbadde nsaba omusomo guno ogubeeremu 13 July. Omanyi Mukama takola nsobi. Ayinza okuba nga omusomo guno yagongezzaayo olw'ensonga nga ate tugenda kubeera gw'amaanyi nnyo. Climax emakindye wali ewalule nannyini paka lasti we tugenda okubeera. Era ku olwo mbadde ngenda kusoma muwala wange anteeke ku bantu abagenda okusomesa kubanga nze gwe mulaba wano mbonyeebonye n'abakyala bano nakagenda mu DNA emirundi mwenda nga ntwala abaana okubakakasa nti oba baana bange DNA mwenda munaana nezikola ki nezinfuuwa. Ne bagamba omwana omulina mu mukyamu bannannyini mwana bye bakusanga bagenda kutekako empingu. Sijja kwerabira eyasembayo nze ebintu bye seerabira mu bulamu ebeera nkofiira. Enkofiira sijyerabira ebintu bibiri byesobola kwerabira nga nfuluma ekisenge kyange. Ebeera nkofiira n'essimu yange. Naye bwe baŋŋamba nti taata omwana si wuwo gw'oleese ne mpungamu kuba omwana wange nali mwagala nnyo. Kyenva mbabuuza bana enkofiira yange eriwo. Kyova baŋŋamba taata kweri. Ekitegeeza nti nali nkoze eki nga nvuddeko. Ebizibu bye nfunidde mu bakyala ku olwo ŋŋenda kwogera ku bintu bibiri. Ŋŋenda kwogera lwaki olina okutwala omwana mu DNA kuba bano abakyala bambi ebintu oluusi bye batabukako. Ekyokubiri ŋŋenda kwogera ku ba house girl bano abakyala batukumira abantu baffe awaka. Nti abakyala abo bansonga nnyo abakuumi abo bakuuma nze ekigambo house girl saagala kibayita. Kubanga bakola nnyo okukuuma obufumbo. Kuba omukyala waatabeera oluusi yeekoonya akagere house girl abeerawo ebiseera ebisinga. Era ku olwo ŋŋenda okubagamba nti abasajja 8/10 baagala abakozi b'awaka. Naye eyo sijja kugendayo nga nnaku z'omwezi nga 13 ogw'omusanvu enkwata y'amaka ekulembeddwamu Kitone
Never ne. Alongside that mix. Ekintu kino zengene kukisosowaza. Ari kibere kyamanyi. Bijja kuba lwakuna. Kwata akatebe ko ku lwokuna saawa 12. Abayimbi bagenda kubeerawo. Tugenda kufuna ensomesa empya ey'omulembe guno. Lwaki siva ku TV. Tugende Kitone. Abeko kyayogera. Wangi mama. Amazina ebigambo byonyina bitono. Olw'okubanga nti essimu baagi nkubidde leeti. Ate nga bulijjo obutakkaanya babadde babumanyi nga bo. Naye ng'ate nze bakanya kungamba nti langa tewali buzibu kijja kukola ki? Ejja kubeerayo mpaka bwennyini simanyi baalooya, simanyi ab'amakooti, sibitegeera bulungi bwe bankubidde. Nti nnyabo tukutegeeza so tojja kusobola kukola ki? Kugenda mu maaso. Nasoose ne nzirikamu awo 30 sekendi olw'okuba nti maneja yange ataddemu ssente nnyingi nnyo Bambi. Bwe nazze engulu niŋŋamba naye pulezidenti waffe ye taata kamukubire mutegeeza embeera ekoze ki. Yayimukiddemu n'akubira abantu abo bonna amasimu saala ke bannannyini kifo bonna ne bamukakasa nti ekifo kirimu kkooti so tejja kusobola kukola ki kubaayo. N'ayimukiramu annyambe kubanga nze mbadde sikyalina ssente ndala ze nsobola kuteekamu omusomo kukole ki gende maso ngate waliwo abantu abagula tiketi zaabwe kati ngate waliwo abantu bangi already fe na ngamba tofaayo ngenda kuteeka ku climax olabenga ndabenga nkujja mabanja abugoli kati gwali bakusali zake endo ngoni bagisaza eh chali wano bya bulijjo bya bulijjo ki bagisaza mu ngate bakufudde ko gwe yategese nayo lwokuba tuli bakyala bagumu ate tumanyi n'abaguze tickets kyebabadde bajjamu kyagala tukakasa nti ndakuze omwezi 13 bagenda kukomawo climax ate banyumirwe bulungi nnyo baveewo nga bayize. Yes. Kati gwengo wagira nnyo abakyala tuli awagira nnyo abantu. Nze ndi w'abakyala nnyo, ndi w'abakyala nnyo nnyo nnyo. Era abakyala bangi nnyo bennyambye okuva mu bufumbo babanyigiriza nnyo ebyo byokubanyigiriza okubanyigira eyo munda bangi Bambi bagenze bategeera ne bavaayo ku lwange. Nalongo ni wabasajja nnyo. Naye era ayambako ko ku bakyala abamu abawaba. Naye nze ndi w'abakyala nnyo. Tujja kwambalaganako olwo kuba nze ndi ttiimu bakyala ate ye ttiimu basajja. Era abasajja olaba nga bamwagala okufa bannange. Anamanyi abasajja baganya babawolereza mu bintu byabwe. Naye kakati osomesa otya abantu okubeera mu bufumbo nga gwe kennyini obufumbo bwakulema n'obuvaamu. Nga navaayo ddi ne nkugamba. Ate gy'oli. Ogenda ontemako ebigambo naye lwe ngenda okutemako ekigambo gwe ojja kutya.